abafe olowooza n'ebyama tebitandise okuvaayo ebyama bitandise okuvaayo tubadde tukimanyi nti mwana muwala ono okulabako baagala na bwagala nyine Apollo nti kantukeeka ebbali mpolampola lwakuba munange yeefudde ssenga ewaka naye ate wiita ajeeyo ekyama ekikusike nga kulabako ate era yazaala Matida omwana site gwali mukugomoka naye mu butuufu Winter atunuulidde embeera site gyayitamu asazeewo yatulire kulabako era nga mugamba lwaki omukazi temumuyamba kulabako abadde yeewakana naye okusinziira ku bino Winter agwaggyeyo afundikidde akkiriza kyokka era twakamala okumanya nti mu butuufu kulabako yazaala omwana Matida ate kulabako era n'avaayo nga baayagalana ne Simoni naye ddala olabyetwebuuliza atolowooza Matida ataabiwa Simoni taberenga kulabako ono bwe yamala okufuna olubuto Simoni n'amuta oba olw'obusungu ng'alaba Simoni akwataganye n'ezzana ate olubuto n'alusiba Apollo kubanga otunuulire nnyo omusaayi nno gusika nti Simoni yasalawo ayambe site ewatali nsonga olw'okusinziira ku mbeera gy'ayitamu naye bw'ogenda weetegereze nnyo kijja kuggwa gy'agenda tulabira ddala ng'ate Matida yandiba omwana wa Simoni kano bakayita kijja kuggwa ffe byonna tugenda kuba tubikuleetera kuba mwana muwala kulabako bw'atuuse mu maaso ga Simoni alaze nti baali baagalana era ne baawukana kyokka ate nga tulaba bulungi nti Winter alumirizaani alumiriza kulabako ng'amugamba nti nedda mu butuufu muyambe ku mukazi omukazi mumuyambe ku mwana era kulabako nakkiriza bulungi nti yazaala Matida ye bulijjo abadde akikwese olw'ensonga nti baali baawukanye n'Apollo nga munnange bagenda okuddingana ng'ate balaba nti Apollo alina omukyala ne batayagala kusumbuukana kati wabanga kulabako yali ayawukanye n'Apollo Apollo n'amusanga nga afunye site n'asigala nga yeefudde ssenga ate kaakati lwaki wane wa Simoni asimba ekkuuli agamba nti nnina okubeera omukyala Simoni amulaze nti buli kimu ngenda kukikuwa era buli ky'oyagala kyonna ngenda kubeera mweteefuteefu okukikuwa naye ate ye mwana muwala alaze nti ayagala Simoni yennyini ddalulowooza kulabako nti talina ekyama ekikusike ate kyagenda okwatulira Simoni naye nga ye kijja kuggwa atandise okwata omuliro eno faya yennyini era bigenda kwetooloola mu butuufu nga buli omu ate amanyi munne kuba ne mwana muwala ono kulabako ate bw'asisinkanye a Petero ewa Simoni alaze nti ate naye amumanyi era abuuzizza nti ddala omwami ono abeera wano mu maka muno mw'abeera akola ngaani ekitegeeza nti ate naye amuyinako bwino nga ye kwegamba wano we nkugambira nti byebyama bitandise okuba nga bivaayo kimu ku kimu ffe tulindiridde maaso ku lutimbe naye nga ddala olowooza Matida mwana wa Simoni era ddala olowooza kulabako ono agenda kuwangula olutalo akomewo wano mu maka ga Simoni jjukira n'obudde buno Simoni ali ku bunkenke omwana amubuza era yeetaaga mwana ddala senga kikeera ku makya ne kizuuka nga Matida mwana wa Simoni Simoni ayinza okuleka kulabako ebbali oba ate anaamuddiramu n'amusembeza kuba Simoni ali mukayaasi nno ka mwana omwana abuze ate era teweebuuzanga nsonga nnyo lwaki abantu tebazaala ddala wabanga zana yakeera ku makya n'abba omusajja wa munne munange yandibanga ate ne kulabako yakolima ne kulabako yanyiiga ate era ne bifundikira nga zana omwana amubuze naye ng'amubuze lwa nsonga yakubba musajja wa munne omanyi ebintu mu nsi ebitu tuka ku bantu biba bitono ddala ne weekanga ng'otuusiddwako obuzibu naye nga tomanyi wa gye buvudde n'ogamba lwaki nze kino kiri bwe kiti naye ng'ate bw'ogenda okwetoloola ng'oluusi olina kye wakola oba oli n'anyiiga oba oli n'akolima oba oli n'akaaba munange ne weetoloola ng'omwana agaanye mu maka abuze naye ng'ate wabeerayo omulala ali emabega akukuluma kakati bw'abanga ddala nga bwe tutunula nti zana yabba omusajja wa kulabako golowooza
nti ate zane ekimuganya okuzaala byonna byonna tebiibenga bino we byetoloolera gwe wamma maaso ku lutimbe njagala ogende mu comment section otuteeremu endowoozayo kulabako nno mu kusiibula munange ng'asiibula site akuta akasente n'akola ki n'akamuwa engeri munange Winter gye yamugambye nti aa omwana mumufeeko omwana mumulabirire era bw'atyo nnaani ne kulabako ne yeeyama nti omwana tugenda mulabirira era ne Apollo ŋŋenda kumugamba kaakati nno asazeewo akwata akasente munange akalekere site naye ddala site bw'ana amanya ebintu bino nti omwana gwajjanjaba iwooyo gwabadde ayita mulamu we iwooyo gwabadde atwalanga mulamu we ali wakati waabwe ddala agenda kuyisibwa atya agenda kukola atya yaabaffe singa ddala kulabako agamba Simoni nti ddala mu butuufu wandeka n'olubuto ate olubuto nga yalusiba Apollo kwegamba olaba akatogo akagenda okugwa wano mu kijja kugwa jjukira nti ate Apollo omukyala gw'alina nsangi naye twagenda okwetoloola nga yandibanga Peetero taata wa edita lwakubanga era ebyama tebinnavayo bulungi ffe byonna tujja kuba tubikuleetera naye nga omuntu alengerera ewala tutandise okulaba gye tulaga nti Matida yandibanga mwana wa Simoni ate era ne edita yandibanga mwana wa Peetero gwe enteesa ye eri etya okusinziira gwe ku kyolaba kiki ky'olowooza ekigenda mu maaso tuli nno mu kukubaganya birowoozo bino ebimu bye tuleeta si bye byenkomeredde nti byafulumye wabula tubikubaganyako ku ebyo okusinziira nga bwe tulaba okusinziira nga bwe tutunula nga tulabira ddala nti kulabako yali ayagala Simoni ne basalawo baawukane ate mu kwawukana ate n'abaka Apollo ate kaakati amuyita senga ate ali mu kwerimbika ewa site kwegamba Winter taba kujjayo ate kyama era site abadde agenda kutambulira mu kizikiza naye olowooza nga Winter bw'ajjayo ekyama mwana muwala ono okulabako anewaayo ate ne site n'amutegeera ye abaffe okusinziira ku kuyomba kulabako kwayombye ng'ali ewa Simoni ne reactioni z'alaze olowooza Matida ataabe mwana wa Simoni nze ku lwange ntandise okubuusabuusa ntandise okulaba nti omwana ono yandibanga wa Simoni era bw'aba wa Simoni mu butuufu omusaayi guba gulondoola omusaayi guba gusika kubanga Simoni gye yava atandika okujja ayambe mwana muwala site nga teyeesise namu amuleetere buli kimu amulabirire nga tamujuza gwandibanga omusaayi gwe gwe gumusika omanye omusaayi teguzaawa yonna gye guba gubeera gulondoola gubeera gusika guyinza okusika naye nga tokitegeera kuba kulabako tannayatulira Simoni nti oba ddala waliwo ekiriwo tukyamanyi bulungi nti Matida mwana wa Apollo naye nga gye bigenda yandibanga ate mwana wa Simoni gwe maaso ku lutimbe ky'oba okola kwe kubeera nga osubscribinga ate bwe tutyo munange tubeere nga tukola ki nga tusisinkana ate era nsaba omukama atakuumira mpeera abeere ng'akunkuumira mpaka lwe tunaasisinkana.